Ekibiina kya Thousand Moto Club olunaku olwaleero kitongozza okuvuga emmotoka z'empaka wali ku kisaawe kya Evillas ekalisizo mu kibuga Masaka. Bano abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Thousand Club nga bakulembeddwamu omutegesi w'empaka zino Gerard Kaleera bakakasizza ng'empaka zino bwe zigenda okuyindira ennaku ssatu nga zino zaakutandika ku Lwokutaano luno. Nga bwe mutegedde yannaku ssatu olunaku olusooka wa kutegeka mamotoka gakebera Mwuzungu tetezo kulita scrutineering. Nga chino shija kubawa wonge na kuzo mwezi kumi na lumu uro kutano. Kwa sawa sadu, tuka sawa mnana. Wali Emasaka, BAM petrol station. Kumbi ne, Masaka Cooperative Union. Tugendo kukole lecho, na kuzo mwezi kumi na lumu. Na yenga, rale no, ya nakubiri, uruwa mukaga nga kumi na bili ne uruwa sande nga kumi na satu nga tuja kubera neche tuita ceremonial start ukutandike motoka abagenyi bafa bakulu wanaba ja kubera wali kukoflen uruwa kutano saa kumi nemu ono ategeze sanga bavuza abiri munana beetabye mu mpaka zino era n'atangaza ne ku ngeri motoka gye zinavugibwamu wamu n'abalabi nga bwannyonnyola bazirongose zikole service ate zigende zideyo ekabonera mu mpalanyi stage zoke zigende zivuge zituyita mape masasi eja ku stage eri chotera ye stage enyipi era gye bajja okusembayo balyoke bakomewo wano tuleke tukole kye tuyita praise giving tugabe ebikopo tulabani asinze naye nga mukyonna kikulu ennyo olw'okuba nti abantu balowooza nti omuzannyo gw'empaka gwa bulabe kyetusabe ennyo nnyo abantu nti tukuume obuntu bulamu ku kkubo tugoberera amateeka tosala kkubo toyimirira kumpi na kkubo kubanga motoka bwe wabanda ekukoona n'ofa ensi tojja kukoma. Ye atwala ekibiina kino Mayanja Godfrey ategeezezza nga zino bwe ziri empaka ez'omulundi ogw'okutaano kalenda ya NRC eya 2023 era nga wano wasinzidde ne yeebaza abavujjirizi abasobodde okuvujjirira empaka zino. Bula nnyo na byanteekateeka kitegeeza etambula nnyo na ssente ze tukozesa obulyaka bw'omuzannyo gwaffe nti kutambula bulungi. Nja kusinga ddala kwebaza basiponsa abavujjiridde event eno ekyamazima. Ngaffe bwe tuba tuorganizinga events zino main source of income oyo tujja ssente oba funds eziteeka event tunakuzigamba sponsa ne bapromota promota ne sponsa tuba nga tetunula tetusobola kukola event. Omu ku bavujjirizi b'empaka zino Emmanuel Ssewakambo alabudde abo bonna abaneetantala okukola effujjo wamu n'okukozesa amakubo agatalagiddwa bakolebwako ng'amateeka bwe galagira. Naye kadogo omukisa gwaweddewo luno mujja kulaba enkola etegenda okutandika era mbadde mbasaba nti mugigoberere tuyita wali kituli tuyita mu kituli bwamu nagenda okujja kulaba omukaaga ngekifo kyonna kyakoze eki kyasuuse dda ekiriwo nti bw'okwatibwa ng'oyise mu kituli tokkirizibwa kusasula ssente wabula osi tumukunde kuteeka kabangali ate kubaako gyakola ki gyakutwala. Atwala polisi ya Kalisizo ASP Tumukunde Emmanuel akakasizza ng'ebyokwerinda bwe binyezeddwa mu bitundu byonna emmotoka zino gye zigenda okuvugirwa nti era tewali kabi konna kajja kutuukawo. Njagala kukakasa abantu nti olw'omukaaga kijja kuba kyamaanyi era security yaffe tutegese akuva we tuyingirira mu kyotera abantu bonna abava Kampala ava mu bitundu byonna bya Uganda ne wabweru tubategekedde security kuva kuyingira kyotera paka event w'ebweerawo era ne ku event wenyini awanu ku Evillas era security egenda kubeera y'amaanyi.